mu ngeri y'okunyikiza enzirukanya y'emirimu mu bika eby'enjawulo. Omutaka w'ekika ky'emmamba Gabunga Atuuzizza Omubakawe mu ssaza ly'e Butambala ng'omukolo gubadde makunale ng'entanda okulya ekibya. Bange anzaala yagamba bw'atabaawo newombeka bwongwe ne mwogerako. Atuuziddwa yennyini ya Kyobe Jiradi nga Salongo Nsubuga Sulaimani akuddemu okusomesa ku mukolo guno yeekokkodde abagufudde omugano okudibya amannya amaganda. Kubanga nazi kuno abantu abaganda Uganda lugazi lulimu ebintu bingi, so twangera olukiiko lwaffe lugenda kutandikira kusomesa abaana baffe abato olulimi Oluganda kiki, abaana bakule nga bamanyi nki, bamanyi olulimi Oluganda. Tusaba okulambika okulungi eri abazzukulu. Ennaku zino olulimi lugenze abantu batandise okulubatabikamu. Ndowooza bwe bawulira akisenti y'Oluzungu n'Oluganda, ate oli bw'agenda okwogera Oluzungu ogenda okulaba ng'abitabika, ate nga twalibadde ng'olambika olulimi ng'olambika tulukka. Ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Nambo wa Rashida asabye Omutaka Gabunga okukangula ku ddoboozi eri abantu abasaanyaawo obutonde bw'ensi. Butambala eno gy'olaba yalinga amata emabega eri, nga bw'ogituukamu owulira nga ddala otuuse mu kitundu ekitulukuka ng'omubisi. Naye olwaleero bw'ogituukamu olengera kiragala oyo oyinza okulowooza nti olengera miti, kumbe olengera kalittunsi. Ate ekiseera kigenda okutuuka nga n'emmere tetukyasobola kirima, kubanga kalittunsi bw'anywa amazzi mu ttaka agamaliramu ddala ne tusobola kulima birime bigenda tuyamba. Kati abantu baffe ne bafuna obuzibu bwa mirundi ebiri, nti tebafunye emmere n'enkute bazirina, kyokka ate n'environment oba obutonde bw'ensi busaanyiziddwawo. Njagala kusaba jjajja ogatte eddoboozi lyo okugamba abalala tuwongere okukuuma obutonde bw'ensi nga Ssaabasajja Kabaka bw'atukubiriza ebbanga lyonna. Omubaka omukyala wa disitulikiti y'Empigi Teddy Nambooze nga naye yeetabye ku mukolo guno awanjagidde abakulembeze abalondeddwa okulaba nga basiga empisa ez'obuntu mu baana abato. Bakubirizza okuba obumu, kubanga obumu bwe bugenze buvaawo byebika okutabuka. Obuntu bulamu okudda mu baana, n'osanga omwana oba omuntu omukulu tasobanaga nti kankiikeko okukika kubanga talaba mugaso. Naye ndabye nti bwe tugenda nga tukoppa ekyo n'obanga mu kiseera omanya nti n'ekika kyange kintunuulidde, tugenda kulaakana. Kubanga ne baffe Ssaabasajja Kabaka atukuutira nnyo nti mu bika byaffe mwe tugenda okukolera ennyo emirimu egisinga obungi. Omumyuka w'Omubaka wa Gabunga Butambala Kezekia Nsubuga Bamutenda aweze okwongera amaanyi mu kusomesa olulimi Oluganda mu miti emito. Twongeremu amaanyi okulabika nga abaana baabwe batwala ku ssomero bafuna ekikugu. Balina okuba ku mireeno seeteseeteseete. Tugenda kuwaanira wamu okulabika nga abaana babakwatamu. Obumu bw'oba tukulembeerera ddala ensonga zonna. Tewatali bumu tooyinza kubawo omulimu gutambula. Obumu bwe busookera ddala omuntu obeera tolina bukaabu muntu. Era kyewava n'ekigambo obumu. Ensonga zonna zijja kuba zikulema. Alondeddwa okubeera Omubaka wa Gabunga mu ssaza ly'e Butambala yennyini ya Kyobe Jiradi aweze okugatta abeddira emmamba bonna abasangibwa mu Butambala. N'atuliko n'akaaba ne bamubuuza ati maya bukiika lwaki okaaba, n'abagamba nti mbadde ngamba ashhadu anna muhammada usiru sayyidi na mukama wange mmusongako. Naye nange mbadde ngamba bwe ngamba tiwange ngamba nti neddira mmamba akabbira omuguya usiru sayyidi na mukama wange mukola ki, musonga mukama wammwe muleke okukakweka abange musonge mujjajjamu mukube n'engalo. Kyoba agamba nti ng'ali wamu n'abakulembeze be abamulonze nabo waakuyitimusa ebyenjigiriza mu bantu b'Omuteregga. Akulira ekika ky'emmamba Omutaka Gabunga mu biruziwa wa 37 mubaka bwe akubiriza abalondeddwa obutabuzibwa buzibwabo abeenoonyeza ebyabwe. Abeefudde ab'emmamba simanyi oba kakolo oba kiki sikitegeera, saagala bajje bakuwuddise. Twagala abantu batambulire mu ki mmanya n'abamu weebaliwa bazze olabageki abagezi, naye tubeere tuzzeeyo emmamba yaffe ku ki butiko. Omukolo guno gwetabiddwako ebikonge okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.